Hope Shifa nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa. Bebale tubasabira obuwanguzi ekisinga obukulu. So nga nzigulawo meeting eno obulijjo twasabye dda meeting eno nsaba muzikirize nsooka kugulawo meeting eno nga mba presentingira ensawo ya chairman. Ensawo ya chairman. So nga we tunoonya ke tuteeka mu nsawo ya chairman katukirize Madam Hope Shifa agenda kututebekanisiza ekyokulya nga bulijjo. Bamuteeremu akayimba ke akamutwala mu kiyungu. Agendera maanyi mizira. Tiwanika emikono DJ nange mpula nesunga okuzinira mu kuzinamu. Akadodi. Waititi kunkumula kitumu waire tabula. Wengenga tabule. Omulangatu omusengeide omulunjo timatamuna lesangaire obona kukoyendo omwoyo gwakudumula mbayine kukwennendo omwoyo butigukereire nsawo kugomerera obitani mwinogemerera kwata maaso neganga tegakyalaba. Thank you so much. Balete soda banywe. Mwena high five. Ni wano nize high five. High five. High five. High five. Banaye high five. Banaye. Otaja musobora. Cheya. Mwaka zindaro cheya tugende mu maaso. Banange mukusonyiwo. Banange mu group y'abato tuluddeyo naye era mwebale nnyo timu Cheya, timu Doni, era mubeererewo ddala. Zeno ndi wako kakora tomumaramu. Waliyo murara. Timu Cheya. Timu Cheya yeriwo lero. Timu Cheya mujja tulya tujja bawuyu. Tulina mmeka? Mukaaga na zibala. Mukaaga kanaana. Weziri. Atenga za cash. Gambo. Weziri buwe. Bagala ziri ku Bulungi Ziri wakata kulabya rais. Kamu mukyalo. Mama gwegwe bagamba.
agenda nokola omukolo gw'enkuba atandike kuba etandise etandikidde wagenda okukola omukolo menta waali menta talemwa alimu olugalanda omugalansi byonna mugole nsawo ojjeko ebintu ebyo mugole bino okusookera ddala njala kwebaza mwenna bazze mwebale okujja nga nyongera n'okubajjukiza nti ekisookerako wano okubanga woba otuuse wano ekisookerwako baaga oba ensawo ya kyemaani yetusookerako era ngenda kusaba nga sinaba kusaba vaisi okuyimirira n'agitutambuzaamu owanike omukono asobole okukutuukako oba olina koyagala kuteeka mu nsawo ya kyemaani y'olwaleero akasente kano ketuteeka mu nsawo ya kyemaani kwe kuva airtime oba eryempulizingana omugole byakozeesa okuba nga tukwasaganya so ngenda kusaba nga tetunakuddamu okuteeka ekirabo ekiri mutuwo waleero nga tetulamusa ku katale ayina kyayagala okuwaayo nga kigenda mu nsawo ya kyemaani akituwe so agenda kujja ali mu kifo kya Doni leero naye agenda kujja tugenda kumwanjula mu butongole ayina kyayagala kutuwaayo mu nsawo ya kyemaani ebbaaga yiiyo atubeeko kyatuwaayo mbadde mbanyonnyora eno ensawo ya kyemaani ekola etya ensawo ya kyemaani akasente ke tuba tukungaanyiza kagenze mu nsawo ya kyemaani tujjako omutwalo ogwa airtime ne tuguwa omugole then eziba zisigadde ne tuziteeka ku bajeti y'emikolo muwulidde bannaffe kati akasente ako kooteekayo tekadda mu nsawo ya kyemaani bannange sinza akatwala kadda ku bajeti y'emikolo tujjako omutwalo gumu bwe guti ne tuguwa mugole oba mobilizer n'abeera nga asobola okuba nga kwasaganya ery'emikolo enu n'eri nga tatawaanyizibwa airtime so ngenda kusaba mobilizer aba gwe tulinawo nga sekulitale olwaleero agenda kutuyitiramuko mu budget abeetegefu okuba engalo twebaze abo abasobodde kubanga bawaayo ke batuwaayo abawaddeyo akasente kuba mpuliddewo waliwo olwaleero waliwo abakiriyalinzi bibadde ebitweraliikiriza nga nyuziki mu kyalo eyo erikiriyadi ng'emmere emanange nga sinaba nakuyita mobilizer kutusomera we tutuuse muleke tukwasaganye wamu tukubire engalo oyo omuntu eyatuwadde emmere toyanziza nnyawo so n'olwekyo emikolo gyonna bw'oba okola omukolo abantu bamanyi nti abajja ku mikolo bajja kukola ki kulya so oyo muntu akoze kyamaanyi nnyo era nga kyatendo tumusabira emikisa wajje mukama amuddizeewo yeebale nnyo okuyimirira naffe mu nsonga zino era yakyasinze kati kubanga
yakwasaganya ekintu kino mu kutusupportinga ebitweralikiriza yatulaga nti lyangu ye yavuddeyo kale buli omu tumwebaza ku kyabwe yalwaddeyo buli omu yeebale olw'omutima olwo naye nga yebambi araze nti kijja kusoboka ffe wetweralikiridde yagamba kisoboka so ngenda kusaba mobilizer wa secretary olwaleero gwe tulina ate nga ye mugole atuyitiremukko mu budget mangu then tuve ku ekyo tudde mu kutunda kirabo kyaffe ekiri muto olwaleero then nga bwe tulinda Madam Hope Shifa ali mu kiyungu nga watutegekera kacyayi nga we kajja sikyekyo bannaffe tuli fena kata abato ngenda kubasaba mudeeri mu bato abato mudeeri kuba ndabamwe abafuula bakulu bize so kyekyo ngenda tuwulirize mobilizer kyagenda kutuyitiramuko mobilizer waffe olwaleero akazindalo kali gy'oli nyobere ddala kyamaani kyamala mukubira engalo ez'amaanyi sobola obwobugambo obwo obulungi okunebalizako abaamu abo amanya tusobola omwegadi omugole ate mobilizer ateese kulita olwaleero sokera ddala twala omukisa guno okwebaza kubanga okwebaza kwatukubwena njagala kwebaza ebya ddala nebaza bona abatulaba abayimiriddemu wamu naffe ekintu kino mwebala nnyo mwebalire ddala beebaza nga sirina kkumu ddala kubanga mulaza okwagala omanyi ffe abakkiriza tulina empagi ssatu zitutambulirako okukkiriza essuubi n'okwagala naye mwezi empagi zonna essatu okwagala kwe kusinga tosobola kubeera nakukkiriza nga tolina kwagala tosobola kubeera na ssuubi nga tolina kwagala kakati bw'obeera n'okwagala era ebirala bigoberera olw'ensonga eyo neebaza mwenna abandaza okwagala mwebale kunjagala bannange sirina byakubagamba wabula mwebale kunjagala okwagala okwo kubeererewo ddala nange mbaagala kitegeeza kino omanyi ekintu kigenda kubaawo ng'oluusi wakikolera naye nga tokimanyi nange mbaagala nnyo nange okwagala nkulina era mwebale kunjagala olunaku lwaleero ngenda kwanjula ebituuseewo nga Mr. Mobilizer nga tonoba kutuuka ku budget abatuuze beetaaga kutumanya kuba ndaba bamu twemanyi tubadde tusinkana naye leero tufunyemu omugenyi omupya ate nsuubira tujja kusooke tumuwa akazindaalo yeeyogereko amanya ge yaani avuddewa then tomanya oba yeddoni w'olunaku olwaleero Mweyansiza nnyo nsanyuse kubasanga bannyabo ne bassebo siri mugenyi nze ateekeddwa n'okubaaniriza naye lwakuba mu feesi zammwe ndabika okubanga era ndi mupya amannya nze Inidi Momo nga mbeera Wakiso Kavumba mba omugole omusajja aba mulamu wange bwe tutyo tusanyusa omulaba wadde ye nannyinimu naye ffe tumwaniriza nti tusanyusa omulaba ku kyalo kyaffe ekyebaka Mobilizer oli waddembe okusigala ng'ogetwala mulimu mugwo mu maaso kubanjulira wetutuuse oba ebyolwaleero surprise olwaleero abatabaddeewo ddala kuziddamu babitegeere kale olwaleero tusoose nakusaba abatabaddeewo twasoose kusaba era menta waffe obadde n'olwaleero yatutuke mu ssaala zino olumaliriza ate Shifa n'ayingirawo ne surprise zaffe nga bulijjo asoose kwanjulira omutwalo gwa chairman omudde wa Getrid Mrs. Getrid
banaye munkwasaganyizeeko tukubire omukyalo oyo mu ngalo engalo ezibwatuka tiimu kyeya omutwalo gwaze mu kashi ngenda gubalaga wane wano ntugatiddwako nno omukyalo omu natubanga atuwadde emitwalo 10 era mukwano gwa antishifa waliwo omukyalo omu bamuyita antibera akolera Entebbe International Airport yali atusuubiza lule emitwalo 2 yagisasudde awo wajidde ow'emmere nti atugulidde emmere katuzibwatule zona awoluta okyokulya b'abantu waliwo ne yali atusuubiza omuceeri naye gyali yagutuwadde awo wabaddewo surprise ate ya Mr. Enoka mwamulabako wali omuwala omuvubuka eyasurprisinga mami we baana bamyaka 10 kasitole nsaba munzikirize nkayitemu omwana myaka 13 yaraba Madam Hope Chief oba simanyi basinkana batanaye kasitole nze nzize nga nkaraba ku internet nga nkafollowinga mama we atunda kasooli ye business ye kasooli omufumbe yoonu era kinewunyisa nti bucket ebadde erabikira mugundi mu bifaananyi nga njiraba ate gye bakoze eki gye baleese nabo batulabako balaba sitole yaffe ekyo vulaba yavuddeyo natuwa kasooli yalaba sitole yaffe yagigoberera abaana kale nemukwatako ate naye tuzinagenza omulaba nga yasapurayizize mami kakati bwe yalaba sitole yaffe ate naye nemukwatako ye ne mami kati ne batuwa ebirabo ne batuwadde kasooli n'ebirala bibadde awo bimusanze awo sukaali sabbuuni ne baberese baana bannange emyaka 13 mukube mu ngalo webale nnyo Enoka tweyanzeege ebirabo bitutuuseeko webale nnyo omutima ogwo bambi tufunayo ne Mr. Fad yatuwaddeyo omutwalo brother waffe ono leero ng'ate n'endala zikyajja kati awo ngenda kubasomera ku budgeti katono nnyo owa Hosh Fashion zankubye akantu asaba ssente bamuwe ku mugole owa Hosh Fashion ansabye ssente omugole omuwe agenda amukoleko kawe beyamanya meeting omugole omukyala nsuubira ye essaawa ye ya saruuni ayina okukolebwako ode namara ajja tuzineemu amazina wano atulage nga wanagaleeta wali mu mikolo nga gituuse so nsaba mumukirize omugole omukyala agende mu saruuni basooke bamudaabirize bamuteekeko lipstick so waliwo omukyala tuwadde omutwalo guno gugenda ku budget era nsaba munzikirize vice nsaba okwate akazindaalo obeere nako wabanga waliwo ayagala doni waffe waleero tweyanziza tweyanzeege tulabirawa muva bulaaya nno ssebo gwe tolowooza nti waawaneeba kono muva bulaaya mulamba nze nja byogera nabaga byonna njanga byogera sisobola byesigaliza nsanyusa okulaba ssebo omukyala Natasha tweyanziza nnyo tweyanzeege kati tugenda last meeting yoli twagamba nti tugenda kubukinga kuba emmere abafumbi n'abatiini twababuukinze
obugalo era ne receipt booking receipt ziri ku simu kati sawa ngenda basomeramu ku bintu ebisigadde nga byetaagisa ate nga bikulu nnyo ate nga era tweyongera n'okwebaza abo abatukwatiriddeko ku budget eno kubanga egenda ekampola mpola bebale nnyo okumpuliriza. Twetagayo soda puleti 10, twetagayo amazzi bokisi 5 endala 5 bazisasula. Amazzi g'okufumbisa emmere yaffe gye batuwadde twetagayo ga mitwalo 5. bakuwadde budget oba yakuwadde budget owa catering kyoba osoma nga wabisinzeemu kyembadde muwabulamu like mu mmere twali twa estimatinga emmere gye tusobola kulya abantu 150 naye bwe twafunye omufumbi yatasobola afulumya budget nga tetumuwaddeko deposit. Kati wetwamuwadde budget n'afulumya wetwamuwadde deposit n'afulumya budget gye yatuwadde onajja gibalaga ku simu kubanga yagambye kati nga we twali tutadde ennyama kilo 4 ye yateereddeko kilo 8 kubanga yagambye abakozi tuba tetubabaze so ya budgetingidde abantu 2 ngataddemu like nabo beera tobaze kyembadde muwabulamu ayinza soma bino ate nga waliwo budget omufumbi gye yatuwadde bye yeetaaga kufumba. Tweyanzeege bambi bali kumpa bulamu awo budget y'emmere ono gyeyambalidde yangambye ayagala kufumbira wajja kubeerawo amatooke kota 10 kilo 25 ez'omuceeri ensawo y'obumondi half y'ensawo y'obumondi pakisi 6 ez'engano atufumbira ku buchapati atufumbirayo pumpkins 5 enyama ayagala kilo 8 enkoko ayagala nkoko 20 kilograms 10 za binyeebwa kilo 10 za kawo kilo 10 z'ebijanjalo greens za mitwalo 3 spices ayagala butinizi 3 bwa Royco 3 bwa tomato paste 1 tin ya beef masala tin endala emu ya pilau masala 1 bottle ya soya sako kila 3 tin emu ya chicken masala ayagala kila 3 za tomatoes ayagala kila 2 z'obutungulu ayagala 5 kilograms za green pepper ayagala kilo 10 za carrots ayagala 3 pieces abu garlic buno busakete bwa 3 bwa garlic na lita 10 ya cooking oil ne 20 packets of salt. Then awona gitaka kebira nagama ayagala kumanda kundagala ayagala enku ono twali twaziteekako nga za trip emu ya mitwalo 3 ayagala 14 of toothpicks awagala kawo ayagala 1 packet ya straws 3 packets of serviettes ayagala ne 2 bars of soap emiti 2 ja sabuni na the pieces 6 za wire. Salads ayagala watermelon 3, pineapples ayagala 20, ayagala foil paper 1 roll, ayagala yono ne bowls za kuteeka mu buno salads ni ndowooza. Kati ebitaliiwo twagalayo enku yanafumbisa emmere enku za mitwalo 3. Twagalayo soda wakunywesa abantu abo crates 10, amazzi twagalayo box 5 kati twagalayo omunnyo wakufumbisa emmere yaffe 1 carton, amazzi tugenda gagula ya mitwalo 5 ngenda zinoonya wano. Twagalayo sente za kusindika wakana kali kakadde kamu n'ekitundu kebe twetaagisa eri
ababereke bye bategeka ng'aba ab'ewaka. Yes. Then ekirala twetaaga minisita ebigwa bitalaze tutwala 5 kati kubera ebitutwala nno keeke nagikumingi ate keeke y'okusala wali ku mukolo wali tugyetaaga n'obutebe tutunabufuna obw'okutuulako bwa mitwalo 10. Twetaagayo tanka etugenda nayo lita 15,000 bateekako akakadde n'entebe z'ewaka seeti emu yakadde kamu n'ekitundu. Twetaagayo obusawo 3 bwa sukaali, twagala 3 obw'omunnyo kubanga bwali 6 naye nga basasulako 3. Twetaagayo sabbuuni bokisi 15 basasulako 5 zaali 2 basasulako 5 kati batubanja 15. Tetugenda nabyo twetaagayo cooking oil liters 40. Twetaagayo entebe ezogeddeko tetugenda nazo. Twetaagayo paraffin 20 liters lita 2. Enkoko z'abako ziri 10 tuzeetaaga. Twetaagayo amajaani cartons 10. Twetaagayo soda crates 10 zaali 2 10 ne banga ziri covered. So twetaagayo crates 10 za soda. Amazzi twetaagayo box 10. Twetaagayo ebiriti box 2 ezo cartons 14. Kagaali manyi ga kifuba kamuzeeyi ko bagamba tukateekeko keetaagisa mitwalo 4. Yes. Gukyakalubyemu. Budget tugiwulidde bannaffe. Transport. Yes, transport etutwala awakulu nnyo etaga miliyoni 3. Kiddemu Enootutwala n'etuzza ate n'etukuuma nako sibya miliyoni ezi. Nze kubanga mentali nayo n'agituwa ntitupakinga wano. Kuba tugenda ssulayo ew'okusula era mu transport gendera mu mmotoka bigenda mu mmotoka naye abagenda temujja kusula mujja tambula kiro tuukeyo nga bukya. Abantu nkaga tusobola basusa emikolo wegiggwa nga tukomawo eri Kabale mu nsozi. Kati eyo tewabaayo nti wano oba waliwo bulumuzi bulumuzi nga bwebaka wano nti onoogenda wali osulewo osasula omutwalo tebuliiyo. Oluggwa nga mwambale engato zammwe bulungi nga mukwata ekubo. Ndowooza byebiriwo kati byetwetaaga. eyo bwetutwala ate ziba mmeka eyo bwetutwala ziba mmeka etwala nkaaga eyo olina okuleetawo no Boeing. tujja genda ali ekaali kali kitegendawo ebiri covered n'obutalyogera wano mbadde nsoma ebintu byetwetaaga kati lwakuba obadde tobikoze toto yaalyo. Era bikyali nga mu miliyoni nga 17 oba 16. Ebintu wabula kati akazindalo kaza wa chairman naye nga mu byonna twebaza abo bonna era tutukoowa kubeebaza mwenna abatulaba bannanga mwebale kubeerawo naffe mwebale kutwagala abatuze mwenna mwebale kubeerawo bannanga bakedde olwaleero mwebale kukeera era batusanze wano si kyo. Yes, batusanze wano olwaleero twekubereko mbugala abatuuze. Yes. Mwebale kujja bamwe mwebale kunjagala. So step eddako nga bwe nabadde nakyogedde dda nti tugenda kuteeka kiri mutu waffe ku katale. Abatanaba kutegeera amanya nze Obedi era nga nze ntwala meeting zino mpaka kutuuka omukolo weri guliggwa. So kiri mutu waffe tiimu chair eyina emitwalo
tuyina emitwaro meka emitwaro 68 kati wobanga oli tiimu cheya oli wadembe mukube mugaro bannange tiimu cheya ekirabo kyaffe so bannange tiimu cheya tuyina kashi ekirabo kyaffe ffe tugamba yesebo kakati tuteesezza byonna okugenda na buli kimu naye mu kugenda kwaffe tugenda suzaayo abantu ennaku nga 2-3 naye tetugenda mu kyalo balina basuza oba tunoonye enteekateeka tufuneyo luumu kazibe zeesatu nga muntu asobola okusulamu netugenda tuzibuukinga bingi tuli bangi basobola netusalira tufuna omuntu oyo natubuukingira buli luumu wetusobola osuza abantu omukolo ne bagugendamu ne batalema sula mu nsiko netubasuza bulungi kubanga netuba twagala nnyo basuza ewaka tewali maka gasobola kufasilitetinga abantu 50 kubasuza kati nze ava ku kitundu kanfune anse entuufu simanyi mugole oba oyina anse entuufu esingaku eyo naye nze amanye ekitundu n'ekyalo kuba kwenzaalirwa okufuna woosobola okusuula oba nti wano mpangisizawo ngenda kusuulawo kikutwalira okuva nga wano okutuuka e Nansana. Yes, okuva nga wano okutuuka e Nansana kati ogenda kubala mu transport oyo gwokozesa okugendayo n'okudda mu butuufu ng'olaba nti at least wabanga avudde nu yeesetinze lumu n'atuukayo n'akola kyakola ne kiggwa ne yeesetinga n'ayambala engato ze. Tusale ku nnaku kuba okuva ng'e Nansana paka wano kati tusobola nnyo amafuta ga mitwalo 10 kati kyetusaba abantu babeere nga bwe baba tusobola numanya nti bava wano tugenda ku mukolo tusale ku nnaku naye tuba tumalayo ennaku 2 tumanyi nti bajja ssulayo ennaku 2 temusobola kugenda bwe mugenze ne mukola omukolo ne mudda tekisobokerako abantu balina okunaabako kati ne mumalira ddala omukolo temusobola ate kuva mu mukolo kiro ssaawa 3 ate ne muvuga ne mudda e Kampala nakyo kiralamu soka tulowooze ku ngeri y'okusuza abantu mu kyalo tusobola obbasuza ku bulungi yawo ng'ennaasa nawogamba si luwanvu nnyo okusinga okutwala abantu mu kyalo ate jjukira abasinga obungi tetumanyi mizenja tusobola okgenda ku kyalo n'ebintu by'abandi ne bibba era nze nali mmanyi so tulowooze ku nsonga eyo muboraiza soko kangira mbiteeka wano wansi emikeeka karampa Yambusa. wano kyembadde ngezaako kwagala okukola naye sindaba nga watono oba nkwatireko tugezeeko tulabe tugiyise waggulu
Kisoboka Jangu eno baba. Kimenta oye! Kimenta! Era wano ndi mulira ddala eyo mutondera nga baatuse weetandikira akasoma balabike okulaakulana eri famire yo ne mami baagala nnyo mwebalire ddala Denja bakoza duiro munono muliro mpo bugalo ne continent buka abazadde batuzalire kula kuzala kujagana walala gochuruma fe omwana agenze ololwe pitorwezo ranoga omwali ne kayayana okushifa nzize mazeko ogwange napatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali jempize Vice bagambye gwagenze n'otusindikira enkuba. Nkwata ku kaswiki n'enjisubula. Kale, ansimuleko. So. Chaya inana niye. Ono chai wani atayaya. Kali aido. Bajewo. Waleme kuba aido wani. Chai ampite erinya lyange lyajjo. Kateke mwanoze bunyimbe kolo nombase mukalire mbakuba omubali n'abakadde nja bakoza duiro munono muliro mpo bugalo ne continent buka abazadde batuzalire kula kuzala kujagana walala gochuruma fe omwana agenze ololwe pitorwezo ranoga omwali
omwali ne kayayana okushifa nzize mazeko ogwange ndapatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali gyempize engoma y'ekikere akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watondinya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watondinya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole laba bwanyumya omugole alinga kibebi bituufu yanabye mata atalumwa kunvunza doni aine emitwalo 10 kitegeza babasinga batusinga katunonye ku agi tunonye ku agi ya mente iduse bana timu ya mente vude mulokwana silent timu mente ogwa wakati timu mente eri ku timu chairman bade balese branch otuvuddemu wetuwangula tojja mwabalina yeto nate mwabagala ekirabo kibudoni baletera kirabo tebakireta kimukyera mugamba mutya Isaac abandetule ekirabo kibudoni ekyagala wano teekawo ekirabo nekitiibwa wanji abakulembeze ebitwale tunonya agi simu yani tukyanonya ku agi ofukamira mu kifo kyo timu Dubai sebo timu Dubai Abu Dhabi madokwejjako ebimu akaseera ketutuuseemu fenna tulindiridde omugole kubanga ekifo kino kyendi mu kifo ky'amaanyi nyaniriza omugole ng'ajja wano mu kidaala kyaffe ekyalagirwa ekidaala kya miitingi abatuuze bonna balindiridde ke kaseera ketutuuseemu bannange twagalayo ka vibe akaaniriza omugole Kateke mwanoze bunyimbe kolo nombase mukalire mbakuba omubali n'abakadde njabako za ddwiro munono muliro okugalole kontinenti buka abazadde batuzaalire kula kuzaala kujagana walala gweturumafe omwana agenze olwo lwepito olwezo lwanoga omwali ne kayayana okushifa nzize mazeko ogwange ndapatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali gyempize engoma y'ekikere akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watondinya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watondinya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole laba bwanyumya omugole alinga kibebi bituufu yanabye mata atalumwa kunvunza kazebe ensekere tumusembereza obuwera ozunga onotomera abagole oba tijja okola ngeri y'obulekwa kati kyuka obawubire bwekirumye yasiba omutuba eno mbaga yejjalumu mubulamu kati weerage oba obalumye abalumwe owennu gwa kimire kawakoze ne ku mmere n'ebyokunywa kiriya kankuba omubali ompulire omugagga otegese guno akalipagane sindikagano zola
tuzine n'ekimere tukirye leka emizira givuge tubukiriza abagole katonda babeere ngenze muzaale mwale mwaze mwale mwale bambi mukinyumire bayibayi ngenze njagala okulaba omugole vayo abatatyono njagala okulaba omugole zepolira amaddu njagala mulaba njagala okulaba omugole eno yembaga y'omwaka era ekyasinze njagala okulaba omugole njagala okulaba omugole omwana w'omukazi yanyumya asuse njagala okulaba omugole njagala okulaba omugole eno yembaga y'omwaka waitetekunkumula mu kitumu wayire tyabula muleke nga tyabule banage nfunye omuntu omulangaatu omusengeide omulungi otimata munange esangaire bwobona kukwoyenda omwoyo gwakudunguda mboyine kugwenenda omwoyo butigutereire nesaawo okugemerera bobitani mwinogemerera tomulekula ensolo emuli agawala gakanuire amaiso ayendi wayiwali bwefunye wayibuba nesaawo okugemerera bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire galabwendita nsanike omujanja byaisire omwoyo gunnuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire abantu banvuma nsanike omujanja byaisire yotika wayiwolola bwempanike mwibanga oba ndi mu ndolo oba ndi mu kirooto tompita w'amaalo oba maalondeka bagamba n'akalaba mundeke ne bw'oba gw'ozoleka ekyana kirina omubiri ne bw'oba ng'osalawo ekyana kyakula akanyama kirina entunula kinsomooza nsaawo okugemerera bwobitani mwinogemerera bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire galabwendita nsanike omujanja byaisire omwoyo gunnuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire abantu banvuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire galabwendita nsanike omujanja byaisire omwoyo gunnuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire abantu banvuma nsanike omujanja byaisire leero kandaire mu Luganda n'Olusoga ono ye mwana gwesimye yakume kizibu okusanga mugaga nga n'empisa alina ono abirina byombi nga n'ekirala mulungi kangende mubikenga musuutenga naye asusuute ampalenga bwe luba luyimba beibi tuhitinze nomuganda agamba nti kintu kikutteyo abasoka mugamba kintu kikutteyo bembale mugamba mutya kikutteyo inja mugamba kintu kikutteyo abasamya mugamba mutya kintu kikutteyo bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire galabwendita nsanike omujanja byaisire omwoyo gunnuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire abantu banvuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire galabwendita nsanike omujanja byaisire omwoyo gunnuma nsanike omujanja byaisire bibaire binnuma nsanike omujanja byaisire abantu banvuma naye zo surprise attack
wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wasoma wakenkuga nkutyanze sebo wanjiga bwe baali basoma ku Shakazulu nga kwosoma nze hitila musoli nga gwoli kunze sikugamba byenjagala ndabirawo ng'obirese simanyi nze nakulumwa buli lunaku byamasanyu bambi takomawo ssaawa mwenda akomawo ne tulaba kazannyo kaffe kanne mukanabiri mwana gujja kunzita kanne mukanabiri mulenzi gujja kumenya wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba naye zo surprise ataka tazileta hatataka oninanze okoza birungi kyenda sorry I mean ebirungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olw'obulabo bwakumukumu bwotona busurprise ekisooka wantegera okuva ku kagere ppaka gyenkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olw'obugoye buntuuka omwanono naye wawo mubwakimpwaja mupomera nze ezo surprise ataka tezireta hatataka wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wasoma wakenkuga nkutyanze sebo wanjiga bwe baali basoma ku Shakazulu nga kwosoma nze hitila musoli nga gwoli kunze sikugamba byenjagala ndabirawo ng'obirese simanyi nze nakulumwa buli lunaku byamasanyu bambi takomawo ssaawa mwenda akomawo ne tulaba kazannyo kaffe kanne mukanabiri mwana gujja kunzita kanne mukanabiri mulenzi gujja kumenya wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba wabulonina sikubino byokola mwana wonina byotunula byankuba mujja munyambe mumbuulireko bwe mba mwita hani oba bebi sikwite handisamu olijinja lya muwendo erisinga byonna byendowooza mujje munyambe mumbuulireko bwe mba mwita mwite ntya mwite switi oba mwite my love Mr. Right. era munzikirize nyongere kuyisawo akazindaalo kano amina akarango kano nja okukayisa mu nsawo ya chairman. Ensawo ya chairman tenaba kutuukirira nga bulijjo wetuukirira era nga bulijjo wetutuula mu meeting kyetusookera ku nsawo ya chairman. Ensawo ya chairman eno ensawo akasente konna ke tuteeka mu nsawo eno ya chairman tujjako omutwalo ne tuguwa mugole omutwalo ogwo agukozesa toyanze gesebo omugole tumuwa omutwalo n'agukozesa mu kukubiwa amasimu kuorganizinga programu zino kuba emikolo gyabwe buli kimu yakikwasaganya mugole nasobola okubira bewaka kusinziira ku programu gye tubanga tumuweereza ekwata kugana n'emikolo gyaffe gino nasobola okufuna ka data wekiba kyetagisa ka data gwe mugaso gw'omutwalo. Then ezinaabanga zisigadde mu nsawo ya chairman zigenda ku budget y'emikolo
otubanga lese for example ekyokulabirako otubanga tuyinako emitwalo ng'ebiri ne tujjako omutwalo ne tugwa omugole omutwalo gunaaba gusigadde tugusindika ku budget era nga tuyina treasurer waffe ye Kabwejumbira bamuyita Madam Hope Shifa ye kabitegeka binu byonna biri wano okutuuka mpaka olwaleero so endala tuziteeka mu nsawo ye kuba twamulondo kubanga ye treasurer waffe so kati kyengezaako okukubiriza nti woba owaayo 1,000 runo oba 500 oba 15,000 oba mutwalo kyonooba osobodde ng'okitadde mu nsawo ya chairman tekidda mu nsawo ya chairman nga bwe tukyogera wano kidda ku bajeti y'emikolo so tuba tweyanziza nnyo obanga olina koyagadde kuwaayo nga kakola ku puroguramu zino Katonda ajja kukaaniriza n'emikono ebiri era nga nayongera nakuwa emikisa egifuna esente endala then nekirala tuyina kiri mutu waffe ekirabo kyaffe ky'olwaleero ekirabo kyaffe ky'olwaleero kiriko tiimu chairman nze kenyina yogera ne kibaako ne tiimu Doni actually ye mugole mukyala tiimu Doni kamba nnyonnyola aliwo olwaleero tiimu Doni ye mukyala oyo mukyala eyajja wano mu meeting n'atandika eyawangula ekirabo ekiwedde bambi omukyala oyo yali mukyala mulungi nnyo abantu bamwegattako ne bawangula ekirabo ekyasooka olw'omutima omulungi buli ali wano alina omutima mulungi nsooke mwekubireko engalo abali wano mwene omutima mulungi gwe gubaleese wano kati olw'omutima omulungi Doni bambi taliiwo olw'ebizibu ebimu ebiteebereka waliwo omukyala omu yasinzidde mu nsi za Amerika n'agamba kiri mu twaddako ntaddeko emitwalo 10 ku lwa tiimu Doni aba tiimu Doni oye tiimu Doni oye kati ne tiimu chairman ne bagamba tetugiyigirwa mu ttooke ekirabo tekiva bakka ebakka ffe tukigula ne tukiyoka tukibagabira wano kuba ekirabo kino baŋŋambye abankubiddeko abakitegese nti kigenda kubeera nga bwe tukigula kigulira meeting buli omu ali wano agenda ganyulwa ku kirabo kino kati munnange tiimu chairman nabo ne bagamba nedda baava wano nga balese emitwalo 5,800 twabadde tuli awo ne wabawo omukyala asindika omutwalo mulamba ku tiimu chairman tiimu chairman oye tiimu chairman oye chairman ne yeeva n'aleeta 5,000 tiimu chairman oye twabadde tuli awo ne bagattako 2,000 we twogerera tiimu chairman erina emitwalo 7.5 nga tiimu Doni erina emitwalo 10 bweddu tunaatera okulaba nga chairman ne tiimu ye bakutte ekirabo bakitwalidde tiimu Doni nga bafukamidde yene chairman nga tojja nnyumira nnyo okufukamira Why? Chairman, onofukamira. Ngenda kusaba abaturaba. Tiimu chairman. Nsose kufukamira mmwe mutuwagire. Muvuwagire tiimu chairman. Mutu okasente kirabo tukiwangule tukitwale. Tiimu Doni wadde yatwale kirabo kuruno twagala at least tiimu chairman. Naffe tukiwangule tukitwale. Chairman, ewe bakikuwangulako onofukamira. Luli banfukamiza nga bakimpanguddeko era we bakitwala n'olwaleero nze naye nja kulwanagana nga wekisobola nkimanyi abantu bange abampagira gye bali baturaba bajja kubeera wamu naffe tusobole okuwangula ekirabo kino tuleme okufukamira sijja kuwaayo piki gyebigere byange tiimu Doni oye maama kakati chairman analeeta ekirabo ng'afukamidde ajja kukireeta twewadde yatufukamirire wano wangi bagambi
Mwenna bannange baddoni bannange mulwana olutalo omwami chairman ajje ng'afukamidde wano okukituleetera. Tiimu Doni oye! Ogamba otya? Nze nange ngamba nti nno tiimu chair tugiwangula. Tiimu Doni tutwala ekirabo era agenda kujja afukamira akituwe. Tukiwangula. Kaakati papa omusajja afukamira. Omusajja afukamira. Afukamira. Kati bagenda fukamiza chairman wa meeting eno. Ng'awanguddwa. Goli tiimu ki? Tiimu oye. Tiimu oye. Doni to tiimu chairman. Chairman. Tiimu chairman kati bagenda mufukamiza. Ng'ayagera ofukamira. Ate anaaba wanguddwa. Kati no wetwogera bassebo ne bannyabo. Tiimu chairman bagisinga emitwalo 2 n'ekitundu. Abantu boogedde wano. Allahu Akbar. Tiimu chairman bagibanja emitwalo 2 n'ekitundu. Einaleeta 2 kakaaga okutwala ekirabo kino. Banange emitwalo 2 kakaaga. 2 kakaaga oba 2. 2,15 basobola otwala ekirabo kino. Aba tiimu chairman. Naye ate tulina eddakiika 5 okulaba ng'ekirabo kino tukigaba. Tiimu Doni erumye n'ogwengulu ekitwala. Tiimu ki? Ogambye otya? Ajewe 13 wano. Ku tiimu ki? Chairman. Kale tiimu kye erina obuwagizi naye ate ekyewuunyisa ekyakwebedde. Ogamba ki? Tiimu kye basooke bagiba endakiika 5 yinza kumala nayo neegattawo. Tiimu kye ya? Bagiba endakiika nga 4. Tiimu Doni erina emitwalo 10 bweddu. Tiimu Doni oye! Tiimu Doni oye! Tiimu chairman erina emitwalo. Tiimu chairman erina emitwalo 708. Wetwogerera tiimu Doni ekyeriisa nkuuli erina emitwalo 10 esinga tiimu chairman emitwalo 2,012. Wetwogerera mama tiimu ki? Unagamba. Tiimu chairman ngitaddeko emitwalo 2. Banaye tiimu Doni mujje mwekwabireko. Mujje. Tusaba buyambi. Mutuwe ku ssente. Tusobole okutwala ekirabo. Tiimu Doni kozi batusinga kyenkana ki? Bo batusinga kyenkana ki tiimu ki? 13. Nje 10. Atataka 10. Tiimu Doni. Esebo. Hey. Wira chebani. Eneria bogera. Team chair. Kwata wano. Team chair. Team Doni yesinga sente meka. 10. Team chair. Timu Doni atade 15. Timu Doni. Timu Doni. Ajara gambeno. Baba gambeno. Timu. Baba gamba. Ladies and
gentlemen, katubalancing. Musoke mwekubireko mu ngalo mwene. Team Doni oye! Team Doni oye! Team Chairman oye! Team Chairman oye! Obanja sente meka. 10 chitu. Yes, which is okay. It is okay, zidawamu. Which is okay. Kati wetwogere. Team Doni yetubanje. Team Doni. Esinga meka. Esinga meka. Team Doni yali waggulu. Team Doni esinga 13 weddu. Chairman ajenga avuna manama vivi. Team Doni ajenga ayavula. Chairman ajenga amavivi ge ngatubeza Team Doni. Aba Team Doni bawaga. Olwaleero lwokka Abadoni mujenga mufukamira omutwalo ku muti chairman. Ladies and gentlemen, Team Don. Balancing. Tebatitwala. Team Don ye China. Here. Kumi mukenda. Ezagambi. Ezadoni. Chairman. Eza chairman 10 kumukaka. Abasinga. Bafukamire. Musoke mulinde. Omukustanvu. Team chairman esinga. Bani abasinga? Team Don. Team Don. Batusinga mmeka? Kasanvu. Nze ntaddeyo omutwalo. Kirabo kyaffe Team Don. Ladies and gentlemen, the team chairman oye! Muyambi. Team Don wewe muyambi. Oye! Ani asinga. Team Don. Team Don. Oye! Dawo. Ali mulekerawo Don eri waggulu. Berayo mufumbiro shifalo walero. Berayo Anaye sifata bera mufumbira bera tubangule. Ekitegeera. Abadoni abawangula ng'ate bwe tusaako online tuwolereza mmwe. Batya. Because twagala mulabike bubinga. Wamago ogamba ki? Olwaleero shifabera mu kiyungu. Ogenda kulaba Abadoni nga baleeta ekirabo wa chairman nga bafukamidde. Omuwagizi wa mmomu ngamba aveeyo. Ngenda kwata omuwagizi wa mmomu ngamba abiveemu. Nga nange munzijjako temwekwasa mugule kirabo. Ladies and gentlemen, wetwogerera ekirabo kigenda wa tiimu Chedo. Ani? Chani?
Chadoni. Aliangamiridde atya? 19 Dona tusinga 10,000 Kati okoze otya mugole owagira timu ki? Timu chairman kati nze n'omugole tuwaddeyo 2. Batusinga 10. Ogambye otya? Nange ntopinza 10. Kwata. Tuli Niru. Tuli Niru. Tuli Ndro. Wetwogerera ekirabo kiri wakati tekirina nnyini kyo. Ekirabo tekirina nnyini kyo. Ladies and gentlemen, tuwulirize wetwogerera ekirabo tekirina nnyini kyo. Ekirabo tekiriiko nnyini kyo. Chairman. Ngenze kukwata mu nsawo nsanzemu Katonda yataddemu 15. Ziweze. Kakaga. yalina okuba n'ekirabo kyekyo. Wetwogerera nno tiimu chairman era ebyalebya tiimu Doni. Mama mubadde mugamba ki? Yogera mama si. Kaba tiimu Doni boogere eno. Musirike. Tiimu Doni yeyogera. Wetwogerera tiimu chairman era ebyalebya n'emitwalo era ebyalebya ne nusu kakaaga. Kyetusaba tiimu chairman tiimu Doni mufune representative wammwe ajja ayogere. Eddakiika 5 ekirabo kigenda. Ekirabo kigenda wasigadde eddakiika 5. Omuntu yenna nga campaign manager wa tiimu Doni jangu wano osaba akalulu. Bujje musaba ne wojja ne nusu 5. Ni bujje ne nusu 5 gena saba akalulu. Esigadde eddakiika 5. Okubanga mwenyenyeza kuba ekirabo mugenda kusifukamira nga bwe mubadde mukitwalire chairman. Mama una agamba Timu Doni tebasobola tutwalako kirabo tukikolerera ate tusobola fukamira kitaddeko omutwalo. Ladies and gentlemen, Timu Doni, oye! Timu Doni, oye! Timu chairman, oye! Ha, amanyi tebakyalina. Timu chairman, oye! Timu chairman, oye! Timu Doni, oye! Timu Doni, oye! Timu Doni. Wetwogerera ng'ekirabo kiri mu ngalo za Timu Doni. Basinga timu chairman 10 wazindaba nnya. Babasinga 10 nnya bweddu. Chairman babasinga. Uyo sound oyina. Timu Doni esinga 10 nnya. Bana timu chair wanzi timba sisi. Mkwano tebaliye. Amateeka agafuga ekirabo kino. Kati omuntu agenda okujja okuba campaign nga bakusinga. Oyina okujja n'ekyoyogera nakyo. Chairman oyogera naki? Kabibe 5. Kabibe 5 biteeke wano. Wenyenye. Timu chairman temugwa mumanyi tuyina emitwalo 12 mumeka. Babasinga 10 nnya. Basinga kwe 10 ezo. Oyogera naki? 10 nnya. Oyogera naki? Kale.
Kasoke kwa nsabe gundi. Chairman leta akakazindalo kange. Atimu Doni oye! Atimu Doni oye! Atimu Doni oye! Eddakiika 5. Eddakiika 5. Chairman wakufukamira nga atwala ekirabo okuva gyali zire sawa 11 n'eddakiika 4. Naye ku sawa 11 n'eddakiika 45 Chairman wekwanye ne timu yo mufukamirire timu Doni mujiwe ekirabo. Atimu Doni oye! Atimu Chairman oye! Timu Chairman oye! Amanyi mugajja wanga temuyina sente. Kakati wetwogerera awasigadde eddakiika 4 Chairman wakufukamira. Esawa nzibagambye 11 n'eddakiika 4. 11:45 Chairman ne banne bakutwala kirabo nga bafukamidde. Naye timu kya tunaba kugwa mu manyi sebo. Alina okuba nga ayogerera ku timu Chairman, alina okuba nga alina kyayogerana. Bane menta ani amulabyeko? Menta abuze. Timu Chairman abadde alina menta. Menta wawulidde nti babasinga n'ayitamu. Timu Doni oye! Abawagizi ba Chairman batandise okudduka. Wanji? Kwato tubuli menta gyalaze. Menta ageze kumenya ka box azilete zonna ezirimu. Mutwongere eddakiika. Eddakiika 5. Bannange. Timu Doni. Mwekubireko mu ngalo ba timu Doni. Engalo za timu Doni. Abalabye ku timu Chairman mbagambe timu Chairman esemba. Timu Chairman esemba. Atimu Doni kati mukole bwe muti. Ani asobola otuyimbira yakayimba nga katimu Doni kuba kati yeina moral authority mutuyimbire muti. Jangu mutuyimbire. Aha, tandika. Kwati. Bali bayina akayimba kaabwe. Na timu Doni mutu akayimba. Kwato yimbe. Hey! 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 Ani agamba yo! Bannange. Ate Doni alina timu. Bino binyuma. Timu Chairman namwe muyimbe. Yimba. Wetwogerera nno ejje lya eritagoba ne litadda era liyinza obutadda. Kubanga babasa. Timu Chairman mukakkane temukyakalanya lukiiko. Timu Chairman mwa bakyankalanyiza kati. Timu Doni oye! Timu Doni oye! Timu Chairman oye! Omugolo ogamba ki? Chairman yadde timu Chairman tuli mu mabega ko naye fa genda kubeera bannamba emu. Kitegeeza nti asooka genda kubeera namba emu. Asemba asooka kubeera namba emu. Kati wetwogerera twagalayo participant omu okuva mu timu Chairman ajja asanyuse ku bawagizi ba Doni. Kuba temuyina ssente. Ate nno wetwogerera wasigaddeyo eddakiika wazindaba emu. Eddakiika emu. Eddakiika ogamba oti omugole nasituse mu ddakiika emu ebulayo. Bannanze mbogeddemu. Obamba ki?
ogenda kukola ki? Sigalira at least. Anti baba singa 10,000. Naye omugole omukyala agenze mu kisenge. Gwelinda mukola. Soko yogere dakiika asigaddeyo ntono mugenda kigaba. Waji? Ogamba ki? Jango sembere eno. Timu Doni enyazi zino. Timu Doni oye! Bongeddeyo 10 nyabwaddu. Timu Doni esinga nusu kanaana wetwogerera. Baba singa nusu kanaana. Ne bamutuzzaako emabega tuze tubasinga. Sano zauza mmetuwa wako. Fe? Gwe musirike status report yino. Timu chairman aina 12 mu 15. Timu Doni 13 mu 13. Timu Doni oye! Timu Doni oye! Nusu kanaana. Waliwo ina kyagamba ku timu chair. Abakulembeze tubeera bakulembeze timu chair. Timu chair wayogeddeyo 12. Yogedeko akanaana. Etabiri zange wanene. Yogedeko akanaana. Ezo ziri mmeka. Wetwogerera. Ladies and gentlemen, team chair oye! Team chair oye! Ripoti 13 mu 13. Timu chairman. Twina omanyo omunsi muno mubeera mu Siri lives. Waliwo life of privacy, life of security, life of public. So we are one team. Kati tuwe status report yani asinga. Asinga. Timu chairman. Ina mmeka. 13 mu 15. Ate bali. 13 mu 13. Basingako bid. Ladies and gentlemen. Timu Doni oye! Ate zinaba. Anti bwe mukwate oli bwateekayo ziddayo buto. Ege mateeka agafuga akantu kano. Nza ate okusinzira ku semateeka eyampeebwa okukusoloza ssente za kiri mu tuwano. Kiraga nti timu Doni mufeebye n'2,000 emabega. Timu chairman ebasinga 2,000 bweddu. Atimu chairman oye! Atimu chairman oye! Atimu Doni oye! Atimu Doni oye! Babasinga. Atimu chairman eri waggulu. Bano balinga ba Liverpool. Bakano tebagwamu maanyi. Timu Doni. Kati wetwogerera. Timu Doni jango yimbe. Jango yimbira abawagizi. Jango. Yimba. Aha. Mama tubawade agomba tubawade. Jangu nawo yimbe. Jangu. Jango yimbe. Ogamba otya? Bana ba Doni kabiri kyokonako bukonyi ne kaka. Abana ba Doni kabiri kyokonako bukonyi ne kaka. Ladies and gentlemen, Timu Doni ekyasembye. Timu Doni ekyasembye. Wanji? Omwana omuto avuddemu 10,000. Timu ki? Doni. Wanji mama.
Era ddala mukoleza ddala ne mwaka bano abasajja bakoleza. Ladies and gentlemen, wetwogerera nga tiimu Don yeeriisa nkuuli n'ennusu 9, tiimu Chairman ng'ekwebedde bagisinga nnusu 9 anti kwebera. Okitegeera yamanya ayavula aleete kuba kati ffe tufa amaddu. Bagala kwavuza mugole bano basobedde bano batimu Don bagala kwavuza mugole timu Chairman nabo bannaye temumala mumanyi tebanjavuza wano alina ssente wakwavula ng'atwala ekirabo. Era mbalinga nzayavudde. Abatiimu Doni mwogere buli kye mwagala. Naye abatiimu Chairman temugeza ne mwogera nga temulina adde 10. Ani akubyani? Aliwa baby alina obuyimba bwaffe. Jangu bagambye. Mujje babiri mwenna. Soko oyimbe. Bano batimu Don. Tukubye cheya, n'empale zigwa. Tukubye cheya, n'empale zigwa. Wagi, ogamba kidwe. Kirabo tukitutte. Mama tukitutte. Ono muyimba amayimba loyagala. Abana badoni kabiri tokonako obukonyi. Tokonako obukonyi ne kaka. Abana badoni kabiri tokonako obukonyi ne kaka. Tukubye cheya, n'empale zigwa. Tukubye cheya, n'empale zigwa. Menta yayiseemu. Ladies and gentlemen, abatiimu Chair abawagizi badduse. Menta talabika. Kyakuwa batuyinga leero katiyimbe guyinza tuyingamu Chairman gwesabira tulabe embeera naye tebamufukamiza ennyo kuba sindatereeza abantu bange naye akakuba kaleesa obuzibu kati sokola embeera Chairman bamutwala. Owaayi nze nange simanyi. Sina ade 10. Embeera akakuba kaleesa obuzibu. Yabakanga kyemu. Wetwogerera nno bannange. Wetwogerera abawagizi ba Chair amaanyi gabaweddemu. Nange ndi eno. Chairman alina gwakubira wano. Bamutaase. Bambi Chair. Bas. Tuchakuba tensimu. Bas. Simu bakyaganya ozikwata. Abawagizi bakaba ne gwe bawagira akaba. Atiimu Doni oye! Nange oba ndi tiimu Doni kati. Tamanyi wali. Nze sigenda na tiimu esembye kali bakuba masimu beno. Bakyakuwa bangamba. Kyakuwa agamba nti enkuba etutte ssente ze. Ffe twabagumiikiriza bwe tutyo nga katandika butandisa akatambi ne tugamba itizokke byonna mubikole bwe tutyo twabagumiikiriza kumbe mu ntandikwa tiimu Doni yamanya nti akatambi akatandise
nga bwe yawangula luli era bwejjo kikola bw'atyo Cheya yakwata essimu n'akuba naye nga baakubira bakwata munnange nga tebakwata n'abuuza ku banne abagole abamulinaanye nti ne leero tukyetikke tukibawe ne bamugamba munywanyi kakkana twongere njogerera firimu twolekedde ekyatulese olwaleero kyamaani nakyala yagamba bw'atyo omugole yayogera n'agamba nti munnange ndi ku sayidi ya Cheya ngenda labika ntya nga nsembye kumbe abawagizi bagamba nti nakyala oli Doni ataliiwo erinnya lye lino sigala wa Team Don Ndieno siri eri mpagirira eno banaye mugambe kwatako ne munsawo kwatamu labisa kikole mutegadde nti tukyalina aba tiimu Doni bakukuba ne bakuba ne bakulaga nti bakyasobola n'okukuba kati waba akuba essimu kufiira ku galo child onati tiimu Doni agambye tava mu kitonde kikyala tava mu kitonde bani timu Jose nayo yakyuse ya chairman babadde bansagisa chairman alina n'omuzindalo kwata naanatera obbavaamu oli musajja naye ndabika nkwatireko wangisebo era bwe twogerera wasigaddeyo eddakiika 5 ziri ssaawa 11 n'eddakiika 59 ssaawa 11 n'eddakiika 4 ekirabo kyaffe batutwalaganya bannange tiimu Cheya njagala tiimu chairman tiimu Cheya otuvudde bwera era tuvudde naye bannange ngenda kugoba bugobi todamu tuwagira ngenda kugoba bugobi kubanga owagira nga bwodduka obadde eki timu Cheya taddeyo ebbiri timu Cheya ntaddeyo 2,000 kati mutunonya kasanvu kati timu Cheya munonya kasanvu mutusinga kasanvu bannaye bantwalaganya bambanja kasanvu bannaye kiki kino bannaye timuzikiri ekirabo nkyagala kati timu Cheya banonya kasanvu tunonya 10 ebbiri zotaddeyo nazitaddeyo kati batusinga 10 timu Cheya banonya 10 timu Doni nusurukume batusinga nusurukume timu Doni oye chairman kiti kya muwogo George Suraje kirandira bwe kibeerera alanze yo chairman bagamba teri mukazi awangula musajja taliyo era ku lwekyo kankwata akakadde nkateekere awo nange ngenda leta wanene awo nange mukwano njagala mumusembe leta 10 ati sibeerewa batusinga 10 ate timu Doni esinga 10 timu Doni esinga nusu 10 10
Kati duro. Timu Cheya. Tuina kuchisaremu makati lero. Lero tukigabana oba simu tugenda jasa. Muramuzi sarawo. Doni abadoni. Ugo mkwano. Bane bino bijja nyuma. Muddemu mwogere. Doni abadoni. Omugagga menta uyo omugagga menta status report Hope Shifa Nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusisanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa. Chaiman tubulire kiyimirire kibya batusinga mutwalo mulamba tugende wanji tubadde tumanyi nti muwagizi wa Cheya adduse naye wuuna akomyewo alabika alina kyaleese kya tukakane tuwulirize ngera bulijjo tubeerako n'obuvunaanyizibwa obulala bamikwano. Timu Doni tusinga mmeka? Timu Cheya mutwalo menta. Bagenda teeka ku mobile money. Mwanganye. Agenda teeka ku mobile money kati. Mbiwawe cash. Like wateka konzi bawe cash. Lero cash. Zimutereko. Cash money. Genda wali osome namba yo. Uno mugagga menta. MTN Airtel 0702 wait. Abatalina sente nga boogera nnyo. Mbona babina sente Timu Doni batulabisa wanji abatalina sente nga mwogera nnyo. Musirike mwena abatalina sente. Abatalina sente musirike. This is Timu Cheya menta. Ate munyiza hizo kuongerako. Yes. Sagala nnyo bintu bya kunyiza kubanga ne battery nina ntono. Jango some namba. Jao some namba. Ate kenda lingo fukamide bakusinga. Ate afukamire. Nedda babasinga. Andi bebakyasinze. Kali mufukamire. Mutwalo. Kale ntaddeko gumu kitundu. Gumu kitundu. Fukamira ngozi. Fukamira ngozi. Ogamba Mari kumpa guma kitundu banga mafukamire. Soko linde. Wanji. Kale soko zitekeyo mfukamire. Tubasinga. Soko linde banaziga. Otekayo ezijjayo. Which is okay. Yino gira. We have the money, Chairman. Team Chairman, we have money. We have money. We have money. Simu tu. Simu one. We have money tetwogera. But ate tetudduka Kwata wano. Tetudduka just ovunaanyizibwa naye nga tuba tetudduse ne mwemalamu. We have money. Mutusinga mmeka? We have money. Team Cheya. Enamba yo. Asome namba. Agisome. Tulina cash. 56. Which is okay. Timu Cheya mwakitegeera muli mutya mmwe Timu Don? Muli bulungi musirise. Yes, mwogumu ekitundu gwe. Zonna zimuwe zonna zijjayo. Which is okay.
muwe sente. Yes, sente diriwo. Mumuwade bwazifuna ngambe. Team chair tulina sente. Waliwo? Yes, tulina sente. Wakasimu kakatini kalina kasobola ku receiving zino zenkuwadde. Yes. Team chair oye. Tebakyalina n'amaanyi. Kale team simanyi Don. Tebalina sente. Team chair oye. Ani atusinga? Njagala Don yajenga afukamidde atuwe sente. Team mentor oye. Team mentor. Status report. Anti status report je tunonye. Tubasinga 14. No. Tubasinga 15. Team Doni ekwebedde bagisinga 15. Team chair. Team Don, team bacheya. Ajifunye ayogere nyonga ajifunye amba wekashi wa jango soko yogere njogere shi kati njogere ku 10 enyezo mutusinga gwe wayo sente zaffe toyogera nnyo bingi wayo sente zaffe naye mbalize bera mu bwenkanya bera mwerufu tonakuwala bera mwerufu bera mwerufu fenga twakireta nga ate tuli basanyufu togwa mu nsawo z'abanno n'oluyimba lukyuse twamugobye bwakivaamu bijja kutereera twagobye mu lwatu bw'okivaamu bijja kutereera ekirabo kyaffe tukifuna gotulemesa sigala eno mumunyonyole bulungi shifa leero nonabuukabuuka atayina saidi lineje lya kyeya lirimu zamenta tuyimba ne mu luzungu tuyimbayo n'akazungu akatono lineje lya kyeya lirimu zamenta agambye ati gamba tetujja kukaminanga buli kanako tetujja kufa hello chairman oye
Tubagala kufa na kuona. Tumagala nyacheya. Tubagala kufa na kuona. Lero cheya tulina kukirya baba. Oye. Lero Doni. Leka kube ku simu muleke. Muleka kube ku simu. Simanyi na kumanya. Zezo zenyini. Margaret. Yes, team Meta. I had for today. Mazima. Orwa. Mukaga kitundu. Balance mukaga kitundu goto basinga. Which is okay. Asifu. Lero bakulina. Wetwajidde wano. Menta we yajidde. Nga tiimu Don esinga tiimu Cheya omutwalo gw'essente. Gyabadde mutwalo. Menta n'ateekako omutwalo gumu n'ekitundu n'abeera ng'asinga emitwalo 15,000. N'anyiika n'ayongerako emitwalo 7 n'ekitundu kati basinga emitwalo 8. Ataddeyo 7 kitundu nedda zona. Nedda 7 kitundu. N'ogumu ekitundu yagutaddeyo. Kati mutaddeyo 7 kitundu. Kati asinga emitwalo 8 bweddu. Ama mubale bulungi. Anti musigazayo 15,000. Mukitegedde. Okitegedde. Kati ayongeddeyo 7 kitundu. Ayongedde 7 kitundu. Mbadde manyi zonna wamuzino 7 kitundu. 8 bweddu. Kati wano wabadde ogasseeko mukaaga yayongeddeko 7 kitundu. Kati kitegeeza balance alimeka? Balance alimeka? 8. Wandiika ezisingasinganako toddamu gatta. Munana kitundu naawe. 8 ngambe zona 8. Abadoni. Balance emitwalo 8 gino bwetutegeereza. Betondo olwaleero. 23 mu 14. Kati 23 mu 14. Zetubasinga. Mukirizeeko. Anti yabataddeyo gumu kitundu. Nateekayo. Yes. Anti zona zigatta wano. Agambebwa meeting eno 8 okubanga ntembeeta ekirabo era wetwogerera siri online ngenda kukubira tiimu Doni eyagulawo okusonda ekirabo kino leero mukigaana nedda tukiriza Semateeka mpeebwa temubeera na gundi ampeebwa wano kutembeeta ekirabo eddakiika 5 bwe baba tebalina mitwalo 8 kitundu omagaba ekirabo weda naye tutowa eddakiika 5 giri 8 kitundu. Giri 8 kitundu. 8. Yes. singa kati muli bwe muti banange singa kati 7 kitundu yawula dembo 7 kitundu bagamba eno ulira nefe tusigala tulinga ba superstar ulira ezo shire ate bannange timu Doni ejja
Pogodu patulwanako naye zinye mpa we bayisemu ndakukankana meka atade enkuminya je mitwalo musavu mu 10 dalinda Susan tuli mu meeting gwe yagula okugula ekirabo kino leero wakigulawo n'emitwalo 10 ne basooka bagamba sikashi tetuzibala biki mpaka wenzideyo kuzulima bigambo bibadde bingi batuswaziza mbuno mpaka nga tufunye emitwalo emekaze mutusinga musana kitundu eddu nedda naawe musanvu lukumi Isaac alese 3 ne ezo musanvu lukumi yes batusinga musanvu lukumi Wanji and Suzani batusinga musanvu lukumi atimu chairman oye Wanji baba gamba nti nno kiki Wanji and Suzani ngambye nti chairman yasinga okuwogana era wuno wamapagirako olwaleero naba nange mbadde nkyabazina abamaganda naye kati bamalizemu manyi bonna bamaama b'okukyalo baabano muwogereko nanti Suzani yatuguliddewo ekirabo bambi obwedda bagula Aunt Suzani manyi Aunt Suzani yagala nnyo abaana abato uliriza abaana abato uliriza abaana abato kye bagamba tiimu Doni muli tiimu ani tiimu ani yes n'abaana abato bonna ba tiimu Doni n'abaana abato bonna ba tiimu Doni muwulirize ne mulinnya abakadde b'okukyalo bonna mubalinyiridde Anti Suzani alina kyamba Wanji Anti Suzani ngambye nti eriyo ekkanisa bagiyita St. Paul ku lw'abaana ba Sunday School ba St. Paul emitwalo 2 Wata abawagizi akyayogera St. Paul yes ku lw'abaana abato muwulire abato ku lw'abaana b'ekyaki gye bayita St. Paul eri mu Amerika batuwadde emitwalo 2 tiimu Doni essimu mwaginzikiriza nkubeyo essimu emu avuddeko ziteekako awo ne bwentema ngenze kufumba nze shifa nga mnyidaa mwebaleze mukusiira Ladies and gentlemen, mumpe status report Meta nga bwayogera. Team Meta. Team chairman, Team Meta. Ate no fene ezaffe tuzikuŋŋaanya mu ngeri ya njawulo. Tulina representative. Bwe tugwamu akazina tuba tugenda kufuna Team Meta, Team Chair. Tubawo omuziki batuwe sente, tubawo omuziki batuwe ki? Come on, my kase jam. Bana atenko mwamu bakaka Team Meta mwamu basaza
Mukwano nga toyogera mwogere nnyo nga bwe mubadde nakibasuubiza Atimu Doni oye! Lero Shifa alimba tuyanyemu. Naye nga namaliriza muŋŋamba era Shifa wakoze bwoti era wakoze bwoti. Olira kumukeka. Ulijo olira kumukeka naye leero ozituyanire leero. Lwengera agula bawagizi. Mukakane! Timu Doni mutimu Jojo. Timu Doni oye! Atimu chairman, are you still there? Atimu chairman, mpa status report. Status report. Kati njogera ze batusinga. Koyo okubala. Batusinga 12 mu kenda. Magi. Nzemetesa. Yetolole muko. Suzani azitaddeko temugamba nti Obateddeko asatu. Mukwana ataddeko 2 agammwe nampaayo n'5 nzi. Zino message. Zimbereremu in case. Ataddeko 5. Zibereyo in case wamuba mulinyirira abakadde b'oku kyalo. Nomubasamba samba, nomubalaba mukamwa. Wade muwedde. Ya Auntie Susan. Ya Auntie Susan. Auntie Sampa. Auntie Susan. Esimu yone. Ongeza abakadde b'okukyala wade bawedde. Wade bawedde leero. Naye chairman tana kwa mumanyi tukyaliwo. Yana jeko sente mukwano girako ddala 25. 5 ni kese ebigwa tebiraze. Madam Shifa tukusaba okubireko naffe. Ate naye badde. Kubira agi. Ate nzamukubira. Ate nzayina abawagizi babo. Yana gobiri. Enfukamire. Wana bayitira kusimiyera. Singa birigamwe singa mungamba. Doni. Doni wamma. Doni. Okumwaka kaaga bangambye ngwefukamirira mujjukira. Kati mwe kwa 2 mukozeewo ki? N'5 tugenda giteeka wano. Ebigwa tebiraze wano kutujoga. Nsanyu lyababula. Ewe muba mwina kyemufunye wawuliddeyo akalulu nti oba wayi banakuwavu okusinga fe abatalina tukyanyufu naye abalinamu banakuwavu bitya ati tusanyukireko kale. Hope Shifa Nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa.